nkulamusizaako omukwano gwange ampuliriza nze Mama Sarah Nassuuna. Olwaleero neesiimye okuba nti ngenda kunyumyako naawe mu kitontome. Ekitontome kino kikwatagana ne ndiwulira. Ekitontome kiikino ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga basiga. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga bakoola. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga banoga. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga basusa. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga bayokya. Oye ndiwulira. Ekitontome kyaffe kyekyo kikwatagana ne ndiwulira. Ndiwulira y'ani? Ndiwulira kawuka kabeera mu kasooli bw'oba n'empeke za kasooli mu kibbo. Ndiwulira oluusi abeera omwo obutuli obulaba nga buli kuli ku nsigo za kasooli nga ndiwulira ali omwo mu kasooli. Akola ki? Lwaki ndiwulira yeesiba nnyo mu kasooli omwo munda? Ndiwulira mu kasooli omwo mwaliira. Abeera omwo n'alya n'agaaya. N'alya. Abeera omwo n'azaala obwana abiika amagi ne gayalula. Ndiwulira n'azaala obwana mu kasooli omwo era. Ndiwulira abeera omwo mu kasooli mwanaabira. Ne bw'atuuka okwebaka nti oba obudde bwa kiro tafuluma kunoonya kitanda. Era omwo mu kasooli ndiwulira mwe yeebaka. Buli kimu akikolera omwo mu kasooli. Kaakati nno bamugamba mbu kati va mu kasooli. Teebereza. Kati ndiwulira alagewa. Era ndiwulira naye n'addamu nti si kati nze tebansobola. N'agenda ng'era bw'owulidde ekitontome bwe kigenze nga addamu. Kakati nno munnange bw'oba onyumirwa bye tunyumyako wano ku mukutu, oyinza okukoonako ku like era oyinza okukoonako ku share ne banno nabo ne banyumirwa emboozi ze zimu mu lulimi oluzaaliranwa. Kakati kangende mu maaso. Tumaze okulaba emize egyandiwulira. Kati katugende mu maaso nga tutontoma. Bwe mba ntontoma naawe tontoma eyo. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga basiga. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga bakoola. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga banoga. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga basusa. Ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga bayokya. Oye ndiwulira ndivaamu nga bayokya. Kale kankulekere ndiwulira era nkusiibulire wano. Iwera.